Simateka kiramika bulungi to mukulembeze eggwanga ye mudunzi wa magye okuntiko. Wabula ekiwandiiko pulezidenti kyataddeko omukono ku nkomerero ya wiiki ewedde ekirungamya enkola y'emirimu mu magye, oboolyawo kyaleseewo ebibuuzo mu bantu abamu. Pulezidenti Museveni okulungamya kwe yakoledde mukama ku bukiiko bw'amagye obukulu aka Defence Council. Present the UPDF establishment in 2021, an instrument of delegated command, control and administration to General Wilson Mbasum Badi, the Chief of Defense Forces of the UPDF, to command all elements of the Uganda People's Defense Forces. Omwogezi wa magye Brigadier Felix Kulaigye annyonde ng'omukulembeze w'eggwanga bw'akyali omuduumizi wa magye ow'okuntikko. Nti omuduumizi w'okuntikko owa UPDF ye president, naye tasobola kuduumira magye gano buli lunaku okulondola gafugibwa gatya, gatambula gatya. So addira obuyinza n'abugabirako omuduumizi w'amagye ng'amulagira akulembera amagye gano mu linnya lye. Era mu lufu kyaga nti command, control and management of all elements of the UPDF. Kulaigye ategeeza nti ekiwandiiko namuteeka ekyasiddwako omukono omukulembeze w'eggwanga kikwatagana okulungamya amagye mu by'obukulembeze n'ebyemirimu. Kino era kyakuyamba okumala okutankana kwonna mu ngeri ebitongole by'amagye ebirina okuddukanyamu emirimu gyabyo. Teriwo eri ajja kuvaayo naga nti anze olwoka pulezidenti yanteekawo ndi anserebwa wa pulezidenti sosi wa UPDF, I mean wa CDF. Buli muntu yenna ayitibwa nti ali mu UPDF aduumira ekibinja kya UPDF ali anserebwa oba addamu eri Chief of Defense Forces. Kitegerekese kino kisobola obusobozi eri amagye okugaziya ebitongole byago okusobola okubina ebimanyiddwa ng'ekyamagye ag'okutaka, egye ly'enkizo oba Special Forces, egye ly'omubanga ssaako egye ezibizi. Enteekateeka empya ereetawo enkyukakyuka mu mannya ga ofiisi z'amagye, nga kati ekitongole ekyogerera amagye ekibadde kimanyiddwa ng'ekya Defense Spokesperson kifuuse Defense Public Information Office. Abadde Joint Chief of Staff agenda kuyitibwa Chief of Joint Staff. Kyatandise okuva kino kyafulumiziddwa ku Saturday. Kati ne bakiifusa abali wansiwe bonna bajja kubeera Chief of Joint Staff Personnel or Human Resource, Chief of Joint Staff Intelligence and Security. Amagye gategeeza nti ekiwandiiko omukulembeze yataddeko omukono kyakusigala nga kyamagye so si kya lwatu eri abantu abalala.